Oli ku There is Still Hope, channel y'essuubi. Kale balamusako mwena bali ku mukuto ogwa There is Still Hope abali mu ggwanga Uganda nammwe abali emitala w'amayanja mwebale kubanga ate mutugoberera. Mukama tukwebaza olwaleero kubanga otukuumye nga tukyali balamu, tukuwa ekitiibwa n'amatendo. Twanze omwoyo omutukuvu okutuluŋŋamya okuyita mu Kristo Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Amiina era amiina ddala. Kakati obaddewo akatambi ak'omusumba w'omushana akyomedde abasumba n'abaweereza bonna n'abalokole okutwalira awamu abaggyako empeta ez'obufumbo ne baziteeka ewaka abamu nga beekwasa mbu bali allergetic ezibaleetera allergy ne baziggyako naye nga balina ebigendererwa birala. Weewaawo waliwo abaziggyako olwa mibiri gyabwe nga gikosewa, naye mbu abasinga baziggyako nga balina ebigendererwa birala. Kati n'agamba kikwekweto buli muntu kuzzaako mpeta. Era mu kkanisa yagambye buli musajja ajje n'omukyala we. Oba tomulina jangu n'ekifaananyi kye waba ali wala akooye okubanga basisita batandise okubanga ensingo zinaatera okubanga zibakola ki, zibanuuka nga baziwanvuya balingiza ebibatasobole oba ebitabakwatako. Kakati awo nfunyemu confusion nnene. Njagala osooka olaba akatambi ako si kawanvu ka ddakiika oba emu, nzije tutemeteme ensonga y'empeta ate n'obufumbo. Mugende muzze empeta ku ngalo, abafumbo mwenna empeta zikomewo ku ngalo zammwe. Oli mufumbo bakuwasa toyagala, teeka empeta ku ngalo. Eno ekkanisa y'abalungi bokka, abaana bawala bali muno balinga matabuta, bonna bambala ne banyuma. Ojja empeta ku lugalo, oyagala kwonoonekera wano, oyagala kugwira wano, waliwo agenda okuyolawo. Togwanga olaba, genda ojambali mukyalawo mu saavisi eddako jangu naye bw'otajja naye jangu n'ekifaananyi. Kale ndowooza akatambi ako kalabye era tekakoze bubi. Kakati bikonfusing kuba kati osanga abatali bafumbo be balina empeta, abafumbo tebazirina. Bwene pasala omushana yennyini alina empeta. Ffe tubadde tumanya empeta z'abafumbo bokka. Kakati musumba kolayo n'ekikwekweto, buli atalina mukyala oba atalina mwami ng'alina agaweta agaggyeko. Eyo operation musumba gy'otandise ejja kukola. Buli mufumbo teekako empetayo, buli atali mufumbo ggyako empeta, obeerewo olibuzaabuza. Naye waliwo eyababuuza mu Bayibuli omwo oba mulimu empeta naye nga yalina ebigendererwa bye. Wali abasumba abazikuba. Bayibuli terina directly bweyogerera ku mpeta. Bwe mufumbiriganwa mwambaza empeta. Wabula tulaba empeta mu ndagaano enkadde, it was a sign of authority, seal. Bakabaka twabalabanga balina ezo signature oba significant bagita batya. Empeta eyo nga eringa stamp era nga kasita kabaka akoonako waati ekiwandiiko kibeera authentic, kiba kibeera authentic. So engeri gye twalabamu empeta mu ndagaano ki, mu ndagaano enkadde. Ebintu ebimu bye tugoberera naddala about marriage, ebimu bya Baruumi. Ebimu byonna bye tugoberera oba bye tukola bya Baruumi. Bya Baruumi be bayongeramu. Kuba tulaba okugula omukyala mu Bayibuli mwekiri, Isaac bamugulira omukyala, okitegeera okukyala naye waliwo ebintu ebimu bano bye bayongeramu nti g'obeera n'omukyalawo ne bwe mugenda mu kyaki mbu ne babagatta nga temulina bbaluwa ya gavumenti, obufumbo bwamwe mu bufu. Ndowooza obiraba ebintu ebimu, obufumbo bwamwe buki, obufumbo bwamwe bufu. Kati bw'okola lisaaki ku mpeta eyo nayo erina ebizibu byayo, akuba tetwagala kwonoona nnyo, naye empeta eyo nayo erina ebizibu byayo. Eddirayo ddala ku Baruumi
lwaki bagireeta waliwo ensonga eyagireesa ate ng'ensonga yali yeekuusa ku mukwano gw'ebikukujju okitegeera naye lwakuba nti kati it is kiri commonly abasiraamu nabo bambala empeta bamanya abakatoliki bambala baki simanyi oba abasiraamu nabo bambala empeta kati nze kyenjagala okugamba nti okwekuuma kw'omuntu kuli mu mutima kubanga waliwo n'abasajja abaziteeka mu nsawo okitegedde waba alina kyagenda n'agikuba ensawo agizzaako atuuka waka waliyo abalala basisita nga tebatya ejjinja nze nasisita gwe mmanyi nga tatya mpeta nga yali metroni yali omu ku bafulawa gaalo si metroni kuba metroni n'okuba nga era oli mufumbo yali omu ku bafulawa gaalo babayita batya abo abawala abo babeerako baba yali omu ku abo nga bulaza awasa naye ale bulaza we yadda inaamukwana era sisita nakkiriza kati obwesigwa bw'omuntu tebuli mu mpeta eno gy'ayambadde sirigirwanyisa era sigikuba era mwabazijjako muzambale okitegeera naye obwesigwa bw'omuntu buli muyo mu mutima bantu bendeguza n'empeta kankubuulire wewa abantu bagamba for is identification anti eringa badge eraga nti oyo ali mufumbo naye ate kankuba ennaku zino basisita baagala nnyo abafumbo why babafumbo balina bagaba kuba abaati balina okumanya nti olusigala mufumbirwa ndikola ki ndikuzontowalako buzontowazi agendayo bugenzi banga side chiiki okitegeera so abantu bendeguza n'empeta zaabwe kankubuulire abamu tebazijja nako niye sisita n'alaba brother alina empeta sisita ebyo n'atabifaako gamba gino just mukwano gwaki kitegeera gwakiyita mu lujja so ekyo pasa ky'omusana kyayogedde si kibi kyokuba nga abantu kuba muna abamu bayinza ogamba naawe nyempeta yo naakolaki naagaana okitegeera n'owonera awo naye kankubuulire faithfulness ey'omuntu eri mundaayi eri mu mutima gwe n'omugamba gyambale si buli wanaagenda ogenda beera nayo oba ogenda beera naye bazijjako nali ebusi eyo waliwo swahaba omu nga wabaana totuka agenda kwakutte ekkubo lya poko joint ng'ajjako ensirimiini okitegeera so mutima just kusomesa bantu bano emitima gyabwe gimenyeka eri Katonda buli we tunaamenyeka eri Katonda ne tukyuka gwe mwennyini gwojja okwegubiriza entiisa ejja kuba mu ggwe oba olina empeta oba togirina ojja kubeera mwesigwa eri patanawo okitegeera naye nga tutaganyudde byawandiikibwa teri kyandiikibwa direct ekyogera ku mpeta ey'obufumbo kyogera ku mpeta ziri ezakozesanga ki seal okitegeera Song of Solomon essula ya 8:6 ennyimba za Sulumani egamba set me as a seal upon your heart, as a seal upon your arm, for love is strong as death. Song of Solomon bamukozesa nnyo okukwana naye Song of Solomon ali deep nnyo nti ono yali ayogera ku mukwano wakati we ne Kristo lwakuba nti yagugeraageranya n'omukwano gwaffe guno ogwa bulijjo naye nga oba ogitudde bulungi ezo Song of Solomon n'ogisoma ogenda ebuziba yali ayogera ku mukwano wakati waffe ne Kristo wakati wa Kristo naffe naye ate abaseegu bakozesa Song of Solomon ne bakola ki ne baseeguwala nga bwe baagala
So ensonga ya mpeta bazambale tebazambala, okitegeera. Kati n'abazirina muziggyeko nga temuli bafumbo, nammwe mutuleetera ebibuuzo bingi. Kuba empeta ezo wali ezeruminati. Kati oli mufumbo oyambadde ekiweeta tetukutegeera, okitegeera. Ate tugenda okitunuulira kyekiri ekyeri wansi. Kati naawe mwami gwe wa mukyala gwe bw'oba omanyi toli mufumbo, empeta oteekako yaki? Are you married to the Marine Kingdom? Wafumbirwa ki obwakabaka obw'ekizikiza oba? Manyi bangi muguza ebiweeta ebyo ne mubyambala ne mwesiba mmwe bennyini. Kuba twabagamba empeta n'oba ogenda kukola bufumbo tomala gaggula w'osanze empeta. Ekyo nze nkibagamba. Saniizo empeta azikoleramu nnyo sha. Waguza empeta mwezi gumu nga mwekuba amateke. Empeta ezo baziyitiramu nnyo okukyankalanya amaka. N'okubanga obufumbo babukola ki? Babukuba ku ttaka. Kati nammwe abatali bafumbo mubuzaabuza abatuuze. Empeta oyambala yaki? Nosanga omuntu ng'alina empeta nnya. Kuno alinako, nakuno alinako. Oluusi nga n'akagalo kamu alinako empeta bbiri. Guno omukono gujjudde empeta, guno omukono gujjudde empeta. Tusuubira omuntu okuba ng'ayambadde empeta egyo. Ate empeta ey'obufumbo emanyikiddwa marriage ring tebula. N'ezo ring za sitaani zo zibaako ebintu by'olabirako ddala. Kuba sitaani buli kikyakiteekako label, sign oba symbol, lwakuba nti oluusi ffe tuba tetukola ki? Oyinza okuba nga goba tobitegeera naye nga zibaako symbols ezo. So nsoma kyayogedde kituufu. Mwambale empeta, naye empeta eyo tesobola kugarantinga faithfulness y'omuntu. Obwesigwa bw'omuntu buli mu mutima. Mu mutima muno omuntu nga ye alina entiisa ya Katonda n'agamba nze sisobola. Naye omuntu atali mwesigwa, omuntu atawaddeyo omutima gwe eri Kristo, ne oli mwambaza empeta ku kigere, ku mikono, ku nviiri, ku liiso, nga buli wamu empeta eraga nti mufumbo, era ajja kwenda. Nzakubuulira. Tulina kusomesa abantu bayige bategeere Katonda. Entiisa ey'obwakatonda kasita inaatula mu mitima gy'abantu, n'oli eyagijjako kijja mulumiriza agambe naye empeta eno kamale gajambala. Ajambale. Okitegeera? Ajambale. So abantu obufumbo babusibye nnyo ku mpeta ne certificate. Nja kukasukira empeta yo ngende. Already mu mutima kasita ofunamu kasita osalawo nti ngenda kunoba already oba omaze. Kati kino kyogera omukasukira empeta oddagira bwereere. Oba omukasukidde oba tomukasukidde wagenda dda. Reality eri in the spiritual realm. The day you conceive that mindset, olunaku lw'ofunye olubuto lw'ekyo ekintu, lwe lunaku lw'oba oyawukanye n'omuntu oyo. Si lunaku lw'okitadde mu nkola. Kale bangi mukyalina empeta naye nga mwadivosinga dda. Naye nga mwambala agaweta. They are married. Naye nga amazima ewaka buli omu alina ekisenge kikye. Ewaka omwami amaze omwaka talya mmere. Omwami tasobola kulya kintu kyonna omukyala ky'amuwa, amuteebereza omutta. Okitegeera? Kabwa nange ewaka. Era omukyala aliwo olwa n'akola ntya bwana bwange. Agamba kasita kano akato katuuka mu siniya nga ffo mpeta. Ngenda. Ndi ku bbomu. Omusajja ye nalukalaala muzibu. Taliikikako kake, alina buli gayisa, alina buli gaze. Okitegeera?
naye ate wemulaba ng'ayitawo mu senta n'empeta that was a married woman, naye nga amazima obufumbo yabuvaamu emyaka 10 omubiri gwe guli wali, naye nga the real person obufumbo yabuvaamu dda. Kati bangi bakyaliyo mu mibiri naye nga mu byaddala baanoba dda. Kati Katonda kyagamba kyagasse si gye gino emibiri gyokka. Katonda asooka bagatta in the spiritual realm. Wamala obagatta olwo ne mufuuka omubiri ogwo gumu. Kakati woyawukana n'omuntu Katonda gwakugase naye mu nsi ey'omwoyo, kitegeeza nawe n'omubiri muba mwawukanye. Bangi bwe kankubule abantu mubalaba ne bajja ku mikolo, mwami ntwaniza mwami gundi ne mukyala gundi, naye nga baayawukana dda myaka 10 emabega. Omukazi akyakuza bwana bwe bwe bukulaakulawo adduka agende yeetegula ekibabu. Kati obufumbo bwe tubutunulira ku level y'empeta ne certificate, then awo tuba tubaze bubi. Obufumbo buli wakati wammwe ababiri. Kasita obutakkaanya bulabikawo, omu neyeesonyiwa munne, awo okwawukana kwakoze ki? Kuba kulabise. Kati ffenno tulaba ekyaliwo edda. Omukyala ayinza okugenda guno omwaka 2026 naye ng'ekirowoozo ekinoba yakikonsiivinga oba yakifuna mu 2020. Myaka 6 anoonya ngeri ekola ki? Kati oba bakyali bafumbo? Baba tebakyali. Ayinza n'obeerawo n'azaala n'omwana omulala naye nga ebirowoozo bye tebiriiwo awo, biri wala. Tobalako n'abeera ne bazaala baana 8 ng'alinako 2 omusajja. Kati obwo bufumbo? Naye ng'empeta bazunga nazo buli wamu. So faithfulness eri mu mutima gwa muntu. Omuntu kasaba ng'alinamu entya ya Katonda, Omwoyo Omutukuvu yennyini ajja kulumiriza. Agambye empeta ojjako yaki? N'oba togirina eyo ky'oli agambye ekyo ky'okola si kituufu. Bagambye Sitaani atya empeta ng'agitya ki? Naye gwe nno naawe. Kino ekiweta kino nga naye zizifulumya n'aziteeka katale. Sitaani talina mpeta yonna gy'atya. Tebakulya bino. Tatya mpeta. Sitaani kyatya ffenna tukimanyi naye tulemereddwa okuba nga tukyembula esinga. Okitegeera? So omuzimba bamusana mutuufu ku sayidi ye, naye ate ebintu ogala n'obikuba mu tooki n'obigaziyagaziyaamu. Kiyinza obutayamba nnyo ekyo, wabula kwongera kukubiriza abantu abeere beesigwa na kutya Katonda, entiisa ya Katonda ebeere mu bo. Nammwe abatali bafumbo muggyeko agaweta gaaki. What are you advertising? Kubanga empeta eraga nga seal. There is a seal between you people. Waliwo ekibagaza. Kakati bw'akyambala nga toli mufumbo. With whom are you sealed? Hey, let me also English spoke. Kanjogereko olunyanyimba. That's school fees wange bali awabwerere. Kanjogereko. You have a ring. You are not married. With whom are you sealed? Tukibuuzo. Si lwaki ojambala ng'ate abafumbo bagijjako muli kuba kerere. Ate mwe abatali bafumbo muzambala ate ezitategeerekeka. Naffe musumba tuuse eddoboozi eryo n'abatali bafumbo bagambe baggyeko agaweta batambule nga babalaba bali sing and what? And searching. Amagamba Yesu kwebasobola obulamu bwompadde olunaku lwaleero nsalawo okulokoka. Yatula n'akamwa kange era nzikiza n'omutima gwange nti ndokose. Kamunsaasire tali butuukirivu bwange okuyita mu Kristo Yesu, Omwana wa Katonda omulamu.
Amina era amina ddala. Kale simanyi bagwe ekikyolowooza ku mpeta ezo naye nze nkuwadde vye yange eri somehow broad naye buli omu waali walabira ki walabira enjuba n'omwezi. Naawe okuyita mu comment section section eyo gye ndowooza ojja kuba nga ate ogezaako okuba ng'otemaatema ensonga ku ki kye tubadde twogerako. Kale subscribe ngo like ngo sharing comment section ebeera nzigule okuba nga ate otuwa endowooza zo. Akagambo join kaakaawo ku screen kakooneko ojjuzeemu by'ojjuza buli okikola ojja kuba ate otuwagidde. Kwagaliza olunaku olulungi kaneetolemuko katono wekomawo bingi bye tukyalina bye tugenda okuba nga ate twogerako. Shalom. Webale kulaba There is Still Hope. Okumanya ebisingawo tukubire ku 0752 34 14 47 oba ku 0761 08 83 15. Osobola n'otufuna ku email eya tshitv74@gmail.com. Eno ye There is Still Hope, channel y'essuubi.